Empowerment Show. Welcome back to our show today. And today we are going to just speak about personal development. Muluganda, tugenda kwogera kukwe kulakulanya bwengo omuntu mu byokola bye wasomerera nebyo byokugusemu nga ofunye experience oba mu kukola. So with me today is Lillian, as usual, the usual suspect, and Stella. Thank you. Welcome to the Sisters Empowerment Show. Thank you. Mwebale kwewaayo okusomesa abantu baffe. Era kansubireete mujja kukoma wano, mujja kujanga. Tubeere wamu. We have to give back to the community. Yeah. Yes. So our usual sponsors are St. Daniela Education Services, Nazarene Boarding Primary School located in Namayumba, and 7 Half Enterprises. This is a one-stop shop center located at Ham Towers on 2nd floor. The numbers are the ones running on the screen. So in case you want anything from that shop or you want to ask us about that school, please don't hesitate to contact us. Then these videos are captured by Urban Events. The number is still down. In case you need any contacts, you need to hire this camera and videography services, please contact us. We can always come and negotiate. So nga bwe nabagambye baganda bange, olwaleero tugenda kwogera ku personal development, okwekulaakulanya gwe ng'omuntu. Ekintu ekyo kitegeeza ki? Kale tugezeeko okukimenyeramenyeramu mu bantu. Stella. Okwekulaakulanya ng'omuntu, tukitwala mu mitendera gya mirundi ebiri. Weekulaakulanya ng'omuntu mu ebyo bye wasomerera, n'ekyo ekitali kye wasomerera naye gwe ng'omuntu. So we are looking at personal development as an individual, career wise or professional wise or personal wise, as a skill. Ekintu ky'okugukamu obukugu singa tokisomye naye nga eitho oyinza okuba nga ogenze n'olaba omuntu n'akikola nawe n'otandika okukikola nga tewakisomerera naye ng'okikuguseemu. So mu bino bibeera nti mubeeramu ebintu ebimu nga okikola. Skill ezimu tuba tuzikola nga wekulaakulanyiza ogenze n'osoma okuyiga okutunga, oba ebyemikono ku baking, abakola oba mechanics, ebintu ebityo ndowooza bitugezaako okuleeta. Ebirala bibeera soft skills in terms of nga kyo tekijja kulabika mangu, naye omuntu ye bw'akulaba wano engeri gy'oyogeramu, engeri gyewe presentingamu. So that is the personal kind of development gye twagala. Weekulaakulanyamu otya nga ggwe omuntu oba nemu ebyo by'oyize okukugukamu. Remember, we are here to empower you. So bino bye tubabuulira, tugezaako babuulira kiki kye weetaaga okukola okusobola okulaba nga wejja ku step emu ng'odda ku mutendera omulala. So we twogera ku personal development, lwaki omuntu yandyetaaze okwekulaakulanya mu ebyo bye yasoma n'ebyo byakuguseemu obukugusi? What is the importance of personal development? The importance of personal development, one thing I can say is we want to better ourselves. Twagala tufuuke abantu be twagala tufuuke, oba abasinga kwabo bwe twalaba nga bafuuke ekyo kye tulaba. For example, oyinza okubeera awo ng'oli mulungi mu by'okuzannya emizannyo, nga waliwo gwe walaba ng'aguzannya ng'oba oba yali azannya basketball, nga nawe oyagala obeere that basketballer, kati nawe n'osalawo ku joining a basketball team, okugukemu ekyo olabe nti abantu abalala, abaana abato bakuyigirako ekyo ky'okola. So twagala we want to better ourselves, we want to become the role models for these young people. That is one of the reasons as to why we can become, we really need personal development. Yeah, ekintu ekirala buli omu abeera n'ekigenderera ki kyayagala okutuukako mu mbeera ya bulijjo. In order to okwedevelopinga nga ffe abantu twekulaakulanye, we have certain goals zetuba tusetinga. So tuba twagala tutuukirize ebyo nga nze byemba njagala okutuukiriza, oba okusinziira ku bye nasomerera oba bye nayiga. Nkuwa ekyokulabirako nti
esawe no, no nina maybe interest ya baking kati bwembera nga ntunulira ebintu abantu abaje bakola abali mu mbeera eyo aba baking bakola biki good designs butya. So wembanga nina goal, I want to be the best baker in or among the best bakers in Uganda. What is it that is my goal? So I tend to ensure that mfuba okulaba nfuna emisomo gyonna mfumo obukugu oba neyunga ne kwabo abali mu kintu ekyo basobole okunyamba okutuukiriza ekyo kyennyini kyenjagala, yeah, that goal that I want, so that at the end of the day if I go back and maybe have to study in a different aspect of pasting or baking depending on what kind of flavors or what types. So bwe nzirayo nensomanga nze muli ntunuulira nti njagala ku achieving kubeera best baker kyekintu kyekisobola okunyamba ne tusobola okubanga you can be able to achieve your goal. Okay. So n'engeri endala the other importance of personal development is advancing our careers. Kwe kutwala mu maaso emirimu gyaffe emisomerere oba ebyo ebintu bye tukola mu bulamu bwa bulijjo. Kati bw'oba ng'oyagala okwekulaakulanya olina okulaba nti ng'ova ku ddaala erimu ng'odda ku lirala. Ekyokulabirako oyinza okuba ng'oli mulimi nga you're a professional farmer oba nga oli experienced farmer nti kale n'otandika ekintu mpolampola. Kati okugezaako okula nga weekulaakulanya mu bulimi ky'olina okukola olina okulaba nti ng'ova ku ddaala erimu bw'oba obadde olima byawaka n'otandika ate okulima ebyokutunda oba bw'oba obadde olima ennima kale kangambe eri loko n'otandika okukozesa nga mechanization ebyuma oba obadde olimira watono n'ogaziwa. So you're trying to advance okulaakulana okuva ku mutendera ogumu okudda ku mulala kubanga bw'onoobeera mu kifo kimu oba ku mutendera ogumu tojja kulaakulana tojja kwekulaakulanya olabe nga banne abajja oli yali alimanga butungulu ku 5 ku 10 kati ng'alima ku eka 3 naye nga ggwe tomanyi lwaki ye asobodde okukola ekintu ekyo okwongera obunene bwakolera ng'ate ggwe yatandika edda okyali ku ekyo. So olina okwezuula ggwe okusobola okwekulaakulanya n'olaba nti n'olwana nnyo okulaba ng'ovawo oli odda ku ddaala ki erisingako n'ekyo nakyo kikola ku mirimu gino emisomerere y'ensonga lwaki tuddayo ne tweyongera okusoma bw'oba wasoma baking lillian nga bw'omwagala kye wasoma mu 2012 right now kati kiyinza okuba nga kyakyukamu. So okusobola okutambula n'omutindo n'omulembe olina okuddangayo n'ofuna refresher courses n'osobola okwadvansinga ekintu ekyo ky'oyagala okukugukamu. So even we look at having to improve and work on our strength and develop our talents. So you realize inti wobanga you need to help yourself okudeveloping anga bw'omuntu okulaakulana olina okubanga bw'oba weezudde nti depending on kiki ky'okola naye guba mulimu oba you're doing laws gwe lawyer buli omu akutunuulidde. So wabeerawo ebintu abantu bye bakulabamu by'olinako obumanyirivu, yeah, your strength, where your strength is, ono buli bw'agenda mu chambers teri musango gukola ki guvaayo wabanga ye lawyer wo buli kimu kijja kuba nga kirungi. So you take on those kind of strength and ensure that oyongera okukugukamu ekyo osobole okubeera nga osustaining ekyo abantu abalala kye baba bakulaba kyebabakulabamu okume ogw'omutindo n'okusinziira era ku mbeera ebintu bikyuka bitya obeere nga omulimu ogwo gw'okola oba ekyo ekintu ky'okola ne weguba nti gino nti oba ndi makanika mulungi wabeerawo oli nga gwe era ojja kulaba nti gwe bw'okwata ku kino gwe omulimu ogwo osobola okugumaliza. So kiba kirungi nnyo n'oyongera era okukuguka mu bintu ng'ebyo n'osigala era ng'okyasi today your flag mwekyo ky'omanyi obulungi. Then of course ne talent byonna kumpi bigendera wamu kubanga bw'obanga olina obukugu mu kintu oba ekitone ekizaale olina okufuba okulaba nti okikulaakulanya n'ofuba okulaba nti
obera okuma ogwo mutindo mu buli mbeera n'obaira nga togwako ku mutindo oba ku mulembe. So personal development is that very important. The other thing I can talk about personal development, we really want to develop our skills professionally and personally so that we can find self-fulfillment. How? Self-fulfillment, kye kintu gwe ky'owulira muli nti kino ekintu we mba wakikola mbeera musanyufu, we nkikola mbeera musanyufu. Kangambe nti nze ndi mubazi wa bitabo, ne ngamba nti we mba wakubalira muntu bizinensi ye ne ngibala bulungi, muli kimpa essanyu okulaba nti nno omuntu mulaze kuba etuufu engeri gy'asobola okubalamu ebitabo bye bulungi okubeera ng'afuna amagoba oba nga bizinensi esigalawo ne mu mbeera nga ebintu bikyuse. So we do want personal development to have self-fulfillment ffe ng'abantu okubeera nga ng'oli satisfied. Yes. Ng'oli mumativu n'ekyo n'ekyo ky'okola. Ate nga n'abalala b'oyamba nabo bamatira ne bagamba oh Stella wamba advice wait wayamba advice wait business yange paka kati ekyaliwo kubanga olw'amagezi maybe geyamba. Ate y'ensonga lwaki mulaba olumu nti omuntu alekawo ekintu olumu ate kyeyakugukamu n'agenda n'akola ekintu ekirala n'ogamba kale gundi nina nze mukwano gwange mmanyi yalekawo obusawo naye kati ali mu kulunda nkoko. Tekitegeeza nti nno she's a failure. Naye full personal development ye yagisanga nti I think she can do better ng'ali mu kulunda than okujjanjaba ki. Mpadde example emulabe nti tekitegeeza nti nno omuntu kangambe yakuguka mu kubala ebitabo nga Stella. Tosobola kwezuula n'ogamba nti mu butuufu nze naye nina kuba mulimi wadde nasoma ebiki ebitabo. So buli lw'osanga nti no you have to find satisfaction and fulfillment wa gy'owulirira essanyu, kiki ky'oteekamu amaanyi go n'ogera kino nkisobola. Yeeyoka engeri gy'osobola okumanya nga weekulaakulanyiza mulino weeyogera naawe n'omanya kiki kye nsobola okukola n'amaanyi ga ng'ate ndi musanyufu. Wala buli lw'onookola ekintu eky'obuwaze naddala gino emirimu gye tusoma kubanga muzaddewo musawo naawe n'ogera n'osoma obusawo famiri yonna n'esoma obuki obusawo, naye nga toyinza okwesanga ng'omu ku mmwe ye ayagala kuyimba nga gy'asanga okumatira satisfaction ne fulfillment. Naye ennaku zino ndi musanyufu nti abazadde bagezezaako okuyamba abaana baabwe okwezuula nga bakyali bato ne babakkiriza ne bayimba kati laba oyo omwana nga gwe bayita fresh kid n'ayimba ku myaka egyo kati gy'asanga satisfaction. Mpozi nga tugenda mu maaso tugenda bawa ebyokulabirako examples of how you get you develop yourself personally, I mean personal development. Those examples will help you understand this topic. So to abawuliriza abaffe abatulaba abalaba Sisters Empowerment Show banange ba sisters mubabuulire byakulabirako ki by'oyinza okulabirako okumanya nti omuntu ono yeekulaakulanya. Okusookera ddala ng'era bwe tuli wano ku Sisters Empowerment Show, we need to work on the communication aspect. Oyogera otya n'abantu? Communication kitegeeza nti wabeerawo communication eri verbal nga we mumpulira njogera, naye mubaamu n'eri non-verbal like we mba njogera nkola ki, mubeeramu ebintu ng'ebyo oba ne actions kati nga we tuba tukola. So kiba kirungi nti bw'oba oyogera eri odevelopinga oba okola ku kintu ky'okwogera n'abantu mu bantu oyogera ebintu ebituufu ate ng'ozzaamu n'abantu essuubi. Buli tulina okubeera nga tuli positive, not always to be negative. Era kiba nti omuntu bw'abanga alina talent ye obanga muli atandika okwezuula, abamu batandika okwezuula olwo engeri maybe abantu gye babeeramu engeri gye baba bamugambyemu. Oyimba naye oyimba bulungi, buli wajja ku stage you know that kind of communication gy'aba afunye from the other people, kiba kirungi nnyo to okuzuulira of course through the communication and how someone responds to whatever may be comments they get n'ebintu ebirala eby'enjawulo.
I think also to add on your point, your communication. To you know, we go communicating effectively. At an age level, we have a lot of weakness in communication. No, we have a lot of weakness. Because communication is very important in developing yourself. Omuntu bw'aba ayagala kuyambako omuddamu otya kati olundako konajja naga naye buno obukoko nga butono nnyo n'onyiiga buki bunyiizi so ng'ate wandibadde omugambo nga bwe wamuntu abadde alunda nti nkole ntya so if you cannot learn your weakness ngenda bawe ekyokulabirako recently ennaku zino nagenze mu dduka okula omugaati omukyala ne muga naye emigaati gyammwe gino gibaamu ettaka mukifo ky'okunziramu nti tujja kukikolako nga customer care yangambye bugambi nga tulabye najo kati ekintu ekyo kyanyiizizza kati olaba this is a business mukifo ky'okucommunicatinga nange effectively nti katulabe engeri gye tunakola ki gye tunakizaamu so I want to tell our viewers out there it starts with you to develop yourself your business starts with you through effective communication kiki ky'olina okubuulira customer na dilo ino kimugamba kubanga nze bwe yangambye nti nno nga tulabye najo sigenda kuddayo kugula migaati egyo kati ngenda kunoonyayo kampani endala gye nnaasobola okuwa feedback esobole okukola ki kati ate olaba oli aba tagenda kwekulaakulanya kubanga tatutte comments mu good faith ati maybe Stella can give us something. Another thing about another example of personal development, we can look at integrity. Integrity here, we are looking at doing what is right. Okole ekintu ekituufu mu butuufu bwakyo. Ne oba nga oli mu mbeera kati ng'ono wagambye emigaati. Alabika ne customer yennyini nyini amanyi nti egyo emigaati si mirungi. Yandibadde amukyusiza okukola ekintu ekituufu yandibadde amukyusiza namuwamu omulala ekika ekirala namugamba baka tugezeeko guno so personal an example yo personal development we have to be truthful tulina okukola ekintu ekituufu mu butuufu bwakyo n'ekirala example ya personal development tulina okutunuulira organization skills zibeera zitya twetegeka tutya mu bintu byonna bye tuba twagala okukola kubanga oyagala kisinziira kyonna ky'oba okola olina okulaga nti buli kimu waliwo ne transparency then n'ekintu engeri gy'oba okikolamu kiri organize nti omuntu waba alina engeri maybe gy'oyagala okukolamu ebintu byo atandikirawa kigwerawa kitandikirawa ate kikomewa nti in that omuntu ne waba alabye obuzibu maybe bw'ekintu ky'olina oba ky'oyagala kiba kyangu nnyo okufikisinga eyo gap n'okitereeza amangu ddala nga tetwafektinza ate bintu birala so tutunu ekyo nakyo kigenderamu n'engeri gye tusolvingamu ebintu with personal development ogenda kusuubira nti bukimu kigenda kuba straight no mujabeeramu ebizibu mubeeremu ebirungi olira amagezi okuva kwono kw'oli naye nga byonna byonna oba olina okubitunuulira n'olaba ki ekikwanguyira okutereeza embeera nti ne woba ofunye obuzibu nga maybe days weyayogedde nti woba olunda enkoko onookera ku makya oba enkuba yatonye nnyo ekiro musanga oba kibuyaga yayingidde mu kiyumba enkoko zonna ne zikola ki ne zifa okola otya naawe oyingiramu n'ogweri n'ofa n'ofeitinga n'ofuna pressure oba cause oba olina okuba omuvumu n'osala n'onoonya engeri gy'osobola okumanagingamu embeera eyo enzibu ebeera ekoze ki ezze because oba olina okuba nga olina target wadde wabeerawo obuzibu nga buno naye you tend to have solutions and look forward and ahead to ensure that you address even some of these challenges to minimize further even risks. Mpozi in addition to problem solving jogambi, mu kwekulaakulanya olina okubeera ne ability okugonjola ebizibu byo mu mwangu ddala n'otalinda nti ha
kati enkoko zino kezifudde sijja kuddamu kulonda engeri gyo embracing amu ebizibu ye mataringa kubanga gwogwamu amaanyi mu kaseera kutojja kuddamu kwekulaakulanya eyinza okuba nga yebadde bizinensi yo kanga ngaolina emmotoka ngaeyo neekuba accident like nefuna accident naye nga yebadde bizinensi yo kati nogamba ambyafu olina okufuna solution eri perfect mu eyo situation. Don't go for a solution that is actually going to take you down because you're not going to be resolving the problem well, but now whatever togenda kubanga we kulakulanya instead of ogenda kudda wansi. Naye n'engeri endala example endala gy'osobola okwekulaakulanyamu is through adaptability. Adaptability means that bw'ogenda awantu awapya oba bw'oyiga ekintu ekipya ekintu ekyo kyembracing otya ekyokulabirako kati tuli mu mulembe gwa mutimbagano. Social media, internet. Kati oyinza okuba ng'oli eyo ng'otunda magi go. As example, obadde ng'ofuna akatale n'ogatwala amagi ago oba Kenya oba Sudan kati tetukyagenda. Nga tokyasobola kutambula kubanga oba bataddewo restrictions. How do you adapt to this new situation of COVID-19, for example, to develop yourself? Kati oyina okubeera ng'adapting amangu n'ogaha kati omutimbagano gwajja kantenkeyo olutimbe nguzigulewo olutimbe Facebook page oba ngende nga mpereza bakwano bange ku WhatsApp. You are adapting to the new changes. Bwe baba baleeseyo ensigo endala nga ggwe obadde olima bijanjaalo biki n'ekika ne baleetayo ensigo endala ennongooseemu nga bakugamba kulamu adoptinga engeri gy'osobola okwekulaakulanyamu osobola okufuna ekifo ky'obukulembeze otya wabeerawo opportunity yonna ezze nga baagala bakulembeze olage nti nno nawe olina obusobozi obukulembera abalala wonna okulembera abalala abantu bajja kuyigirako nawe mwennyininnyini ojja kukula mu ddaala wekibeera nga kifo kya kitongole ng'obadde mu kifo kya wansi bajja kwongezaako kubanga bajja mmanya nti nno ono asobola okulembera banne so yengeri endala gy'osobola okwekulaakulanyamu weveemu osobole okulaga abalala example y'okukola ki yokuba kulembera ate kati bw'oyogera ku ekyo bw'obanga olidinga abantu oba oli mukulembeze of course bana abantu abalala b'okulembera nabo balina kye baba bakwongerako kubanga buli omu agenda ayiga kuki ku munne so kiba kirungi nnyo nti nabo tuba tusobola okubawuliriza netusharinga nabo ideas endala nazo nezisobola okuyamba okuguka okwongera okuguka oba n'okukulaakulana mu bintu ng'ebyo tuba twagala okukola kati for instance nga zino groups mind-saving groups ezo bw'obeera nga gwe administrator oba gwe chairperson of course nga group mubeera n'ekigendererwa nti oba kati sente zetukuŋŋaanya oba tujja kukolamu project bwet so gera nga naye okola ki ogiyigamu olina ky'oyigamu nekikuyamba nga gwe omuntu naye in the long run n'abantu abalala b'okola ki b'obeera nabo mpozi mu bukulembeze obwo also olina engeri naawe gy'ofunamu confidence buli lwo leading a group nga gwe alabirwako gwe atuukibwako amagezi gasookera wuwo kati buli lw'okkiriza ebifo eby'obukulembeze no taking on the role to lead others bw'oba ojjawo ekizze kangambe projecting eyo oba banoonya abantu abasobola okulima emmwanyi nga gwe abakulira buli kirungi kijja kuwo gwe asooka okufuna amagezi amapya so banange buli muntu ali eyo ng'ayagala okwekulaakulanya making a sure nti bino ebigundi ebyobukulembeze tebikola ki tebikuyitako we are not talking about politics the other politics but obukulembeze nti gwe ayeebuzibwako gwe atereka ebintu by'ekibiina nabyo bisobola okukuyamba n'ofuniramu awo. Remember, you are watching the Sisters Empowerment Show. Remember to subscribe, like, share, comment, contact us in case of anything. Farewell to little Jabawa, magazine man, you shall empower you out there. So, I think now let's move on to our next area of this topic. And how are we going to improve our personal development? Because we are going to examples. Neka kati omuntu we are going to take some examples. Na afuga mukulembeze, na abera ngali confident, ngai na organization skills. How do you improve your personal development? We yamba yamba otya ni weja mu mbere mu nodda mu ndala n'okulaakulana oba n'oyongera ku magezi goyina
Wabwa ina usobozi. Nandi gambye nti omuntu osobola okugenda n'oddayo n'osoma. Bw'oba ng'oyagala kweyongerako ofune amagezi agasinga ago g'olabye. Kangambe nti oyagala kubeera public speaker. Genda oddeyo osome oba joining a public speaking, ennaku zino biri online. You can join a public speaking class. N'oyiga ofuna obukugu obwo oba n'obeera ng'obawuliriza naawe mwennyini nnyini osobola ofuna ago amagezi ne gakuyambako okwongera okubeera good public speaker okubeera ng'osobola okuweereza abalala ojja ku developinga both professionally naawe ng'omuntu kubanga ojja kubeera ng'osobola okuyimirira mu maaso g'abantu confidently n'oyogera n'obatuusaako mu message gy'oyagala obatuusaako mpozi sitera ogatta ku kikyo ky'ogambye okuddayo okusoma waliwo obutaddayo okusoma these long courses naye waliwo zibaita refresher courses nti buli luvannyuma lwa myezi mukaaga oba oli musomesa olina okuddayo okukonooyiga akapya akakola ki akaliwo kikuyamba ggwe ng'oimprovinga mu nsomesa gy'osomesamu n'abaana b'osomesa ne babeera nga tebalekebwa mabega nti mukyali ku mirembe egya Ponsio Pilato gye mukyaliko nti tambula naki n'omulembe of course ndoza woba ogenze n'okuddayo okusoma olumu tufuna mu kusoma mukyo ekintu ky'oba ogenze okugukamu oba okwogerako ku magezi wabeerayo ojja kwesanga nti osobola oku accessinga maybe ebitabo oba magazines oba okufuna knowledge mu bintu ekyo kyennyini ky'oyagala so kiba kirungi nnyo ne tufuna ebintu ebyo n'obeera nga era osoma wezibanga textbooks magazines weziba maybe websites abantu abawandise ku bintu specific in that area kiba kirungi ne tukwesaga ezo ebyo ebitabo oba those articles ne tusobola okufuna nga tubisomako buli kaseera oyongera okwongera ku magezi kugwe wali omanyi naye nekyalira bw'oddayo era ofuna ne network y'abantu abo bennyini b'osoma nabo nti bw'oba omaliriza osobola n'okubeebuuzaako nti nata bwe twava mu kusoma waliyo kino naye waliwo kintu bwe kiti nkoze ntya then of course bwe tuba nga tutandika nga twagala okutandika maybe okuguka mu bintu ebimu wabeerawo okutya kwe tubeera nako for instance kati oyinza oba nga maybe wasomerera especially bano ba lawyers abalina professional courses n'ogamba banda babatya mu klassi ya tailoring kitegeera ate nga gwe muli weezuula nti ky'oyagala ky'ekintu naawe ekikunyumira fashion and design is your in thing bino wadde oli mulungi eno naye tuba tulina okwejjamu okutya okwo nti banandaba batya oddayo ku gwe ng'omuntu nti it is my passion nina okugenda okukituukiriza okutuukiriza ekyo really kyenjagala kisobole okuvaamu mpozi nga ngasako Lilian ku kyoyogedde ekyo ky'ova okwogerako ekyokusoma tulina ekizibu wano mu nsi yaffe nti abantu tetwagala kusoma reading not going back to class nga sitera muyagambye but real reading nti ekintu bayinza okubagamba oli yawandiika akatabo ku nnima gy'olimamu ebitooke abantu tebaagala kusoma naye buli lw'onaatandika okwagala okusoma n'okumanya ojja kwezuula ate weeyambeyambe ove ku mbeera eyo gy'olimu odde ku ndala n'ekirala kati engeri emikutu gye gyazze gino emikutu gya social media batuyambyeko mu kusoma fe abataagala kusoma nnyo but I would encourage everyone out there who is watching us to develop that habit of reading because there is a lot of information naye bw'oba tosobola kusoma kati bakozeyo audios ne videos actually y'ensonga lwaki tuliwano kubanga senga bino ebintu twali tutudde netubiwandiika you can imagine how many people would be knowing about this but embrace yourself with the technological advancement to develop personally by listening into videos youtube videos like this one by listening into audios actually waliwo abazungu kati batandise okukola obutabo bwabwe babuggye mu buwandiike ne babuteeka mu audio kati nga bw'oba owulira nga tosobola kusoma funa earphone bwo bw'oba ogenda mu tawuni oteekemu owulirize you will be developing yourself n'okufunira ddala mu kifo ky'okutuula wansi ng'omuntu yagambye nti waliwo kano akatabo akalungi mu kifo ky'okubeera awo n'ogamba nti kangula akatabo ntuule nkasome bw'oba tosobodde
funa audio ya katawa ako kenyini nyini kaulilize oja kula anga ulamo mbuge ndabulu onji nga nayo mwenyini wekula kula njiza nga nao ufunya amageza agasinga kao then of course wetuba ngo oyagala okweyamba okula kula nanga bw'omuntu kiba kirungi no tunulira kintu ki ekipya kyenjagala okuyiga oba okumanya ku kintu kino nti woba okusinziira kyonna kyonna wekiba nti oba maybe fashion and design kyonna kyoba muli owulira passion yo gyeri try to do something new ate fuba okulaba nti oyiga ate okyekoleranga ggwe so that osobola okumanya maybe ebirungi ebikirimu oba how better you can do it wabanga waliwo maybe ekitateredde ggwe kennyini osobola okukola ki okikola kubanga bw'onooleeta ate omuntu omulala akikole okole gwakulagira bulagizi ojja kugenda okulaba ate nga tosobola kutuukiriza ekyo kyoyagala kukulaakulaniramu n'ekirala wobanga oyina kangambe ng'olina ekintu ky'okoze kati nga my passion majorly eri mu baking nga onkoze ka keeki kange oba nendizayininga bwenti fuba okulaba oba bukukizi bwange fuba okulaba nti obuwako n'abalala ne balyako n'obabuuza kabadde katya bya like bakuwe ku feedback nti kyabadde kirungi nti naye kyabuzeemu nja kubawaayo example yeah, remember the client gwe twaine yali ayagala ku ginger cookies so of course twamuwangako na testinga n'abaana ba testinga but mwino tegeera nti buli omu ayina test eyiye so kati okutuukiriza ku mutindo guli oli ye gw'aba ayagala kubano abalala kiyinza okubeera oke naye n'omanya nti maybe client wange sinnabakola ki kutuusa mutindo ye kyakola ki kyayagala kati awo oba oyina okwebuuza kuba oba tofunye eyo feedback oba muntu kuwabula oba kukubuulira ki kyoyina kola then kijja kukubeerera kizibu okwongera okufuna ebyo byoyagala okusobola okutuukiriza maybe omutindo oba wawe oyagala okola ki okutuuka with feedback also I think we must now encourage people to get a way of getting feedback how bw'otambulako ebweru ebintu ebisinga babiteekako review if it's hotel if it's a service or whatever even uber like right now safe border njiraba nayo bagitaddeko reviews nti omudriver yakubuuza ati anookola ki n'omurating ekyo ekintu naffe bwe tunakyeteekamu mu bintu byonna byetukola kijja tuyamba olw'ensonga bwe mba nga kangambe ndi musomesa actually njiraba ne mu workshops ennaku zino after the workshop mu assessinga ne mugamba how was the venue how was this presenter no mu evaluating ekyo kiyamba kikuyamba ggwe atandiseewo ekyo ekintu okusobola okulaba wa w'otaakoze bulungi ne wa woyina okuimprovinga ekikuimprovinga naye ate kyenina okubagamba nti oli bwakuwa feedback waliwo abali malicious naye ate waliwo ne feedback ennungi ezigenda okukuyamba kati nga naffe ku Sisters Empowerment Show tulina comment zetulaba oli naogamba vidiyo eyo mwagikoze nga mpanvu nnyo kati ggwe n'ogamba oke mpanvu kusinziira ku ki nti ebimu mwandibisazeesazeemu naye nga ggwe owulidde comment gyakuwadde kati toddamu okukola n'ogamba oke ono ate yagamba eri oke ono n'olaba weyayinga so of course nekirala kiba nti tulina okubeera nga olabira ku balala already abali maybe mu business oba wa gy'oyagala talent ki ky'oyagala okukola oba career gy'oyagala okukulaakulanirako you need to observe others learn from others like gw'obalaba tobeere eyo no imagininga n'ogamba kati njagala bwe kiti ne bwe kiti kubanga bw'oba tolina gw'olabirako somewhere somehow tosobola kumanya oba muli ky'olowooza okukola oba kisoboka naye w'oba ng'olina b'olabirako somehow oba bakugamba oke kubanga oyinza obeera ng'olina maybe engeri ebintu gy'obikolamu nenda ne kivaayo naye ate omulala ate nga ye alina engeri y'ekintu gy'ajja okikolamu naye ng'enjawulo ejja kubeera maybe ku budde akola ekintu kye mu ngeri y'enjawulo naye ate atwala obudde butono gw'ate gwe ky'oyinza obutakola ki obutamanya oba okukola
So chiba kirungi woba olabira ku bantu because era wobanga waliwo maybe choyagala okubuuzaamu oba choyagala okuimproving because ebintu bino babikola akola dda naye kikyukamu maybe ye maybe technology oba ingredients oba trick ebintu wabeerawo ekiba kikyuseemu so chiba kirungi n'olabirako ne ku balala. Maybe the other way, the what you can do to improve yourself is expanding your network. Kati bwoba enkantwala ekyokulabirako bwoba olima ntangawuzi. Entangawuzi ozirimira eyo Luweero. Naye ng'okimanyi bulungi nti waliwo ekitongole oba organization egatta abalimi b'entangawuzi. Teweyawula n'ogamba hanze saagala bajje wange. Fuba nnyo okulaba nti okwatagana n'abo abantu abalima entangawuzi kubanga bwe bajja okutuusa kwatunda ebirungo ebijimusa eddagala akatale okola otya n'emisomo gyonna so mu kwekulaakulanya siyogera nnyo ku professionals right now ntadde nnyo essira kuba skills experience bano abakola ebintu ebyengalo but the same principles also apply because bw'oba ng'olina omulimu kangambe gwe Stella ng'oli accountant for you to improve your accounting skills there are new software accounting packages that are on. Gwe n'obeera ku SPSS yepimfe yedda nga naye tomanyi nti no there are new packages on the market but you can only get to know this by creating networks by exchanging ideas with your networks of people abali mu area yo gy'okolamu so bananga batulaba eyo muleme kulowooza nti gwe olina akapyako ogenda kukakweka gezaako n'okwemaketinga abantu bakumanye nti bannange ono alima entangawuzi ye azirima mu musana oba n'enkuba ng'akola bw'ati kubanga tugenze ne tulaba emisomo ku TV olumu naye nga tewali nnyo kiri exceptional kyakola but alina trick ye nga you only need to know that trick nti nze bwe nnonda enkoko zange lwaki ku mwezi gumu n'ekitundu ziba zigezze ate olina nvuga obukoko bwange nze nabuliisa emyezi ebiri nga tebunnaba kutuuka kumbe ng'emmere gy'ogiwa yenkyamu entabula naye bw'oto creating a networks nakwebuuza ojja kusemba nakyo and you surprise yourself. In addition ekyo kyoyogedde nti oba olina okuba nga olina maybe mentor omuntu gw'olabirako omuntu akuyamba gwe weebuuzaako akuwa ku magezi amalala agasukkuluma ku kwaga agago nti wabaawo kikyonna kiba kirungi nti bwe tuba tukulaakulana tubeera n'omuntu ng'ababeera nga oba role model waffe nekitula oyo kiba kirungi nnyo n'obeera naye gw'olabirako the other thing is that you have to keep a journal. You know Stella, Stella you see here, she's good at record keeping. So she's going to explain to you using her experience. I think that is also a way of personal development. You have to keep a journal. You know, kume biwandiko, Stella ikafulumu ebiwane, wikamwaka wandika, newekawakachi kum. Kati oba oyagala okulaakulana nga gwe ng'omuntu wabeerawo ebintu by'oluubirirwa okutuukako kyandibadde kirungi nnyo okubeera ng'owandiika ebiruubirirwa by'oyagala kati nze bwe nali naakamala senior 6 nalina list y'ebintu bye njagala okuachieve nga by like after 10 years ne biwandiika wansi so bwe nabiwandiika wansi neewa timeline ne ngamba 20 because I finished in 2000 something. So when I'm joining a campus, nembi wandika wansi. So after that period of time, newa 10 years, nenzirayo nembi kebera. Nenti kinga off binali achieving. So in other words, wetuba twagala okwekulaakulanya. Let us set our goals tuziwandike wansi. After a period of time, we're evaluating. Olabe nti kino nkisobodde kituukako kino sisobodde lwaki weebuzeeko ne ku banno webagamba kyolina okola nga kyokola actually ekintu ekyo kiba kirungi kyowandiise ki kyoyagala kufuna oba na mu kintu ne weebeera bizinensi ne weeguba mulimu yebyo byosanga ng'omuntu ali awantu wamu okumala ebbanga ddene talina kyayongeddeko
simu na development siku bibiye na yenga aliyao emyaka jo jigeze je emyaka jigende lango ogendo tuka yengo labe ilanga bwe wali wa muleka ngawe wa muleka bwachali paka so bwobanga maybe tuandika chiche nti wemba kati bwobanga identifies maybe oba nina omulimu bwe guti ngenda kubera ko banga chi mwogo mweli ebanga nja kuba maybe nfunyeyo kachi olumu tezeta aga kuba sente olumu jinzo okuba emikwano oba kati abaina opportunities ne bongera ko courses ezenja ulo kala emirimu ejimu mirungi nti passport ebera busy eh wachi ditambula ogendo okuluma okomewo then abamu kwegamba what achievements have you made our world as you're trying to develop personally, you know, and over, even on your career. Inzo kwesa ango mtu ya mara maybe bachelors. Na, for all these years, ngeda cha ryoko, gwe mulimu, gwe gumu, tewali na room for growth. Tewa mwonge deko mtu yowa kati, yowa supervisor, you know, yowa rank. Kwe gamba, chiba chidunji nyo wovango tude no, no take ebintu ebimu once, ne we evaluating anga stela cha gambi. Mwe evaluating, goso wewe kumanya nti, is this the right place? You know, ino kola nze, nine chintu chentelo kutambula nacho. Ntunulida cost benefit analysis, in whatever. Weguba mulimu, neweguba kufumbo, neweguba bichi. Sija baliba. Me, I do my cost benefit analysis. Ngandaba anti chino yes, chino no. The constant factor, igendo tambula. Yo, jetutajia kujao. Is life. Time. Ne miaka, which is equivalent to the time, for now we have the same time, we have everything pretty good in the standard. But what is it that you're really benefiting from ABC? It doesn't matter whether you choose or mulimu every after. Of course, it doesn't mean to mulimu. You know, kuwanga, or choose or mulimu maybe for a purpose, cutting up a corporate people. Hmm? Every after, either, or gusiga lako, you're in the same place, but at least position. Rank, mm-hmm. Over position, or kozechi, or yeah, movies. Oba at least passport yeri busy. Mulimwe yiche yiweyo. Or salary increment. There are a number of things really. So I think also to add on to what you've said, ngoma zoku wandike bintu bino kwa assessing. Chiba important to meditate. Kubanga ne muno okola no okola byokoze nga golozo okola. Oyino kwetunula mu mulimu nda ni webuza naye kati ngabwe nagambye Stella yagamba naina my list of things. Nenda bachi nchikoze chili nchikoze. Oino kufuna yu obude gweke njine wewe obude. Mm. Newe meditating ina. Mm. Noga katingawe ngambia haka tinjaka nanzile yonsome. Mm. Okusoma kugenda kumnyamba kutia. Mm. Toja kufuna answers zevi ya bintunga. Tozize yu. Mm. Kuogera na soul yu. Mm. To meditate. Think about where you want to be. Where you have been and where you are. Mm. Wabua ya gala kuzimba nyumba, for example, ya gala kwekula kwa nga gala nebulomaka nino kuzimba chi, ni nyumba. Mm. Tozu kukabuzu kuzinonga hastela ya iya matafali nangi, kazike, iwa matafali. Tozu ose kwetu nungina mkulava, mchichino, wadenjaga nango kuzimba nyumba, mchisobola. Ila ngenda chi accomplishing anja, ila ninami yake. No kubane strategy at least, inti. Wabanga choro ya gala, omanya nti wantandika nachi, you know, siku ngiga boga ento because olabi oli nono. So banange ekyo. Abalungi abatulaba, tubebaziza nnyo kubanga mubadde mutulaba. Mubadde mulaba The Sisters Empowerment Show. The Sisters Empowerment Show. Remember to subscribe, like, share, comment. As we develop personally, bino byotu byogera especially baganda bafa abali eyo abantu bwena abatulaba abali eyo lwaki tulese topic eno twagala majorly tubuulirire baganda bafe mikwano gyaffe abantu abali eyo nga wava mu kusoma abamu mwalirake abazadde bamwe ne babaweerera ne batuweerera ne tutandika kati okukola oyingidde labor market otandise okuyingiza akasente. So in a topic ejja kukwatako nnyo era kiba kirungi jiddemu ogirabe emirundi n'emirundi osobole okweyamba okulaakulane ng'omuntu nawe okolewo ekyenjawulo okusinga osukulume n'ekyo omuzaddewo kyakola ki kyabaasuubira nawe omuzzeemu amaanyi
ne family yo n'abaana bo basobole okubeera nga bakulabirako. You are watching the Sisters Empowerment Show. Tweyanziza nnyo, tweyanze, mwebale, twagala. Continue watching. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.